olunaku olw'okusasula empeera mukadde waffe akulembedde esola ya Eid Sheikh Johani Mungu amusaasire abuuliridde era n'asimba essira abasiraamu mu nsi yonna okubeera ekyokulabirako ekirungi okwongera okutya Katonda n'okussa mu nkola amateeka ga Agba n'ebiragiro by'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era akubiriza abaisiraamu mu nsi yonna abalina obusobozi okusala tuhiya nga batuukiriza enkola jjajjaffe Ibrahimu alaihi ssalaam ate n'okugoberera enkola y'omubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuba ebadde makula ebadde ejjudde ebyokubuulirira n'okuluŋŋamya tusaba Katonda atusaasire ate atugase n'ebigambo ebyo ate naffe tugase nabyo abasiraamu mu nsi yonna tubeere ekyokulabirako kikulu kino ekirungi tubeere abagondera Katonda n'omubaka we tubeere abamutya era ekiseera kino kyennyini abantu batandise okusala dduniya ne ayyaami tushireeki n'ennaku essatu ez'okwanika ennyama era bagenda mu maaso n'okusala dduniya inshaallah olwaleero tugenda kunayo okusula emina batuukiriza sunne inshaallah.